kujogera ko kikali tumera sinungi era ya kubera mbusibe ayenga kine umusite kiri kimu wade accident ya gudde nuro okubanda ate bakutemunze ngate emisango emituufu okulaba kwange ndaba givunaanyizibwa kuba kifo kubanga Abitex omuvunaanyizibwa bwange okuba akusomesa bantu tulanga bayimbi binalanze bayimbe era omulimu gw'okusomesa abantu nagukoze bulungi buli muyimbi yabadde ajja ku stage nga babuuka nga babuuka nga ne space weeri batu babaddewo mbeera ekaana abantu okusanyufa olw'ensonga nti abantu babadde free tebabadde obuzibu bwonna era fireworks si nze nazivunaanyizibwako okusaba olukusa lwa fireworks ne wawe bagenda okuzikubira nawa we banaayita abalabi we banaayita okutigwabaa gwali mulimu gwa nanyini kifo okugulageti kuba sinze embeera n'ebisumuzo bya freedom city abawagizi baffe essaawa mukaaga be zaatuuse ngera management ya freedom city beyali eteeseteese nti fireworks kubanga freedom city nzigale balina kufuluma mu paakingi bazirabe bamule badde munda kakati obwo obuvunaanyizibwa bwa freedom city era neewuunya lwaki yo freedom city tebana kuyita bakungu baayo At what time? What time is it coming up? On 10. tubadde tusaba tunnyonnyolako ku kigenda maaso kitukoze bubi nnyo nti basazeewo omuleeta kimpukumpuku mu kooti nga tetumanyi twabadde ne KMP tanuyi ku makya n'atugamba nti tebagenda muleeta mu kooti bajja muleeta nkya era nitumugamba naye bwe mwekyusa ne musalawo omuleeta kati mutubuulire
neti basete batukubide simu bamulise speed afunya akadde ku last minute nafuna yobu kisogu kuba akasimu nga fenna tuli wala ne tudduke misinde ntusi wano sanze Kooti bazi bamazo musomero musango ne tusaba ba at least tandika okusaba bay mulamuzi nagamba nga 10 nkanze kumusaba wachi bamukomye wenja sobola okusaba bay baganye ate nga alina obuzibu obulamu nga alina medication ye gyalina okufuna ne mulamuzi ye mukulowooza okukwe asazeewo nti paka nga 10 bajja okufuna bay nga 10 ogw'okumekera saa mwezi guno January saa mega saa 3 ez'okumakya soka tulinde tulabe naye kitunyize kubanga ekisookera ddala nti emisango gye bamuguddeko egyo giri 10 gyonna gyekuusa ku bantu abaafu nga bamugamba nti ye yasiba kufulu ebifo ebirala enzigi endala emiryango emirala mbu yagiteekako kufu n'alekawo omulyango gumu ng'ate ebyo byakolebwa nnyini kifo ono si yennyini kifo era kyetwebuuza lwaki nnyini kifo ye talinnye mu kaguli tannalinnyako ku polisi talinnye mu kaguli bali ku muntu omu ye gwe batulugunya gwe bakulusanya kikwewuunyisa lwaki ye lwaki babikirira nnyo nnyini kifo ne baleka ne batandika okutulugunya Abitex abakwate bali bameka kuba twatusuubira nti no bonna twalisubidde nti babaleesewa ku makya batulimbye nti bakuteedda abalala babiri naye tebabaleese lwaki konsati yonna ne fireworks ne byaliwo byonna balemedde ku muntu omu Abitex lwaki yekka gwe baleese naye kati leka tulinde nga 10 situlina kyakukola embeera bwebadde bwe tujje tusabe bbeeyi Nenga wasiliyo tata.